Abatuuze be Butenga mu Bukomansimbi bakedde kola bulungi bwansi nga bakulembeddwamu omubaka w'ekitundu kino Veronica Nanyondo. Bano basabye bannaabwe embeera y'obukyafu bwe buti ereme kuddamu kusitula bakulembeze kwekwatiramu. Abalala baagala bafunirwe ekifo ekyenkalakkalira bwe bayingibwa kasasiro mu kifo ky'okumukunganyiza mu maka g'abantu. Kasasiro nabadagenda tuviramu endwadde nyingi nga kolera, endwadde nyingi nga eziva mu bukyafu nga muzimanyi. Tuba n'abaana bangi wano mu tawuni batambula badde eno badde eri. Kasasiro buli wamu, enkuba ennaku zino ebadde etonnya. Mubaddewo n'obugayaavu obubadde wakati awo nti omuntu asobola tunulira kasasiro ku mudaala gwe ku dduuka lye kyokka ate n'amulekawo, nga tubale tusaba nti kiremeko kuddamu kuleeta bakulembeze oba kuddamu kusitulamu baka mulamba eyandibadde ateeseza eggwanga ate najja n'atugamba tweyonje. Ekyamazima nga twandibadde tusaana ne twekubiriza ffe ng'abatuuze nti tubaleke kugamba nti yonje omudaala gwa chapati kibere nga kikakatako. Kasasiro ali mu bantu, tubadde tusaba batufunire we batuteera kasasiro ebbali. Joseph Kamuli akulira bassentebe b'amagombolola ne bammeeya ba Town Council Bukomansimbi ajjukiza bannabutenga nti obukyafu lwaya lwa mu nnyindo, n'alaga n'okwennyamira olw'abatuuze mu kitundu kino obutaba na kaabuyonjo z'olukale nga basinga bakyama we basanze. Ono era asabye gavumenti n'ekitongole kya NEMA nti ky'ekiseera bawere plastiki n'obuveera. Tweyonje, ebibuga byaffe birabike bulungi, amaka gaffe gabe bulungi, n'ekibuga nkirabye mmanju eno tayiloleti ntono. Simanyi bantu bwe gatete sirabye public toilet nga Butenga. Abantu bwoba olina poloti ky'oba osooka okukolako kusima toy gavumenti yenu bwe banga erumirirwa bannayuganda nga bwe bakikola e Rwanda. Wali ku booda ng'oyingira Rwanda akaveera tesobola kayingiza. Tupromotinge ebipapula, tupromotinge ebintu bino ebisobola okuba nga biri advance, basubiremu emigaati, basubiremu abantu sukaali, ekintu tube nga akaveera tukavaako. Nora Mulindwa, kansala akiikirira ekitundu kino ku Butenga Town Council, ategezeza nga bwe bagenda okunnyonnyola ku mateeka g'okumansa kasasiro nga anaakwatibwa wakubeerako ssente z'asasula okwokwera ennemba n'emisango. Ono era asiimye omubaka Veronica olw'okusitukiramu okusobola okutaasa abantu be. Tuuze ba Butenga tubakubiriza obutaddamu kuyiwa kasasiro wano kubanga kigenda kubeera serious note. Anaayiwa kasasiro wano agenda kuwanga fine ya 25,000. Kasatu mukwatako ng'ayiwa kasasiro wano. Omubaka omukyala owa district ya Bukomansimbi Veronica Nanyondo ategezezza nti okusitukiramu obukyafu bubadde bususe mu kitundu kino nga kasasiro bamuyiwa mabega w'abantu ssaako n'okusuulibwa buli we basanze. Kyagambye nti kyandiviirako okulwala endwadde eziva ku bukyafu naddala mu kaseera kano ng'abaana bali mu luwummula. Ate bwe babeera abaana bali mu holiday, obukyafu bungi. Olwaleero tusazeewo tujje tulabe ng'abakulembeze tukwatireko ebibuga byaffe, tulongoose tufune we tuliteeka kasasiro tumujje mu bifo ewabeera abantu abangi. Mu ngeri y'emu obuziba busadde ku gavumenti ezatondawo town councils ez'enjawulo kyokka ne ziremererwa okuziwa ensimbi ezimala okuziddukanya. Nanti bateekawo town councils mu bitundu ebisinga naye ate tebannaziwa paka kati tebannaba kuziwa ssente zisobola kuziddukanya. Tuyina mmeeya wano, tuyina n'akakiiko kewe kali naye tebalina ssente zisobola kudukanya kibuga kino.